Kitalo nnyo kitalo ddala! Omukyala ow'olubuto afiiridde mu mmotoka. Afiiridde mu mmotoka ng'abaana be balaba, afiiridde mu mmotoka ng'abaana be bawanjagira abasirikale ba Museveni okuleka maama waabwe agende mu ddwaliro afune obujjanjabi oba abadde agenda kuzaala teri amanyi naye ng'afiiridde mu mmotoka. Museveni abadde ayitawo ne basiba emmotoka. Nga sinaba kuba nti ate nkutuusaako emboozi eno yonna yonna, nkusaba vidiyo ogimpereka like owe n'endowooza yo mu comment section. Vidiyo bw'ogilikinga etambula ku sipiidi yago netuuka ku buli muntu. Kaakati President Museveni abadde ayitawo, abadde alina gy'ava eyo gy'atera okuba nti ate atambula. Omanyi Museveni wabanga atambula basiba emmotoka nga tanaba na kutuuka gy'alaga. Kwegamba bw'aba ng'ava katugambe ng'avanga ku Serena, basiba emmotoka eno yonna yonna mu tawuni ne bazisiba nga tanaba ate n'okuba nti emmotoka ze konvoyi ye esimbula. Nga konvoyi tenaba kuba nti ate esimbula. Now, awo ku Arena Mall wabaddewo baasibye emmotoka abasirikale ba SFC nga President Museveni agenda kuyitawo. Bwe baasibye emmotoka mwabaddemu omukazi ng'alinamu abaana be ng'alina lubuto. Yabaddemu n'abaana be bokka era omukazi ng'ali lubuto. Omukazi yabadde agenda awo ku Nsambya Hospital okuba nti afuna bujjanjabi ng'olubuto lumuluma. Bwe baasibye emmotoka balinda Museveni, balinda Museveni essaawa emu n'eyitawo omukazi olubuto ne lutandika okumuluma. Omukazi olubuto lutandika okumuluma atandika okukuba eŋŋombe, atandika okukaaba. Bw'atandika okukaaba abaana be batandika okuyita obuyambi nga bagamba bannange mutuyambe maama afa, mutuyambe maama afa, mutuyambe maama afa, maama ali lubuto, tugenda wali mu ddwaliro. Baabadde awo ku Arena Mall. Jjukira awo ku Arena Mall, okuva ku Arena Mall mpaka wali e Nsambya oli mu mmotoka seconds nnya oba otuuse. Abasirikale ba SFC baagaanye okuleka omukazi okugenda mu ddwaliro. Omukazi yakaabye obulumi, omukazi n'akaaba obulumi, abaana ne bakaabira mu mmotoka, maama waffe afa mutuyambe, maama waffe afa mutuyambe. Abantu abadduukirize ne bajja ne baagala okukola ki? Okugamba bano abasirikale omukazi afa mumuyambe, naye nga tewali gwe bakkiriza na kuva mu mmotoka. Okuva mu mmotoka yo okujja okuyamba nga teri gwe bakkiriza abasirikale ba SFC. Omukazi yamalirizza afiiridde mu mmotoka. Era yafudde mu bulumi obw'ekitalo, yafudde ng'abaana be balaba. Pulezidenti Museveni bwe yamaze ye yazze bulungi nnyo n'ayitawo n'agenda gy'agenda emmotoka ne bamala ne bazita. Kigambibwa nti omukazi oyo yamaze mu jjaamu oyo Pulezidenti Museveni gwe emmotoka ze basiba ng'ayitawo okumala essaawa ezisoba mu bbiri. Jjukira yabadde agenda mu ddwaliro ng'ali lubuto ng'ali bubi. Yamaze mu jjaamu oyo owa SFC essaawa ezikunukkiriza mu bbiri ng'ali mu bulumi. Abaana be ne bawanjagira abasirikale ba SFC ne bagaana. Baasibye emmotoka omuli ambyulensi, zibaamu abalwadde, mubaamu abantu abalina ebizibu. Mubaamu abantu abalina ebizibu naye ne bw'oba nga omukulembeze ayitawo tosobola kuŋŋamba nti omukazi w'olubuto ali mu bulumi omulaba afa abaana be ne bakuyita ng'oli musirikale kale oba ku order naye n'otasobola kuggyayo ka buntu ggyayo ak'obuntu. Abasirikale baaganye omukazi okugenda mu ddwaliro, omukazi yakutukidde mu mmotoka omwana n'amufiira munda eyabadde omulamu ataalwadde. Olubuto lwamusimbye ne lumuluma. Abakazi abali bafunye ku mbuto mumanyi obulumi bw'omukazi bw'ayitamu ng'ali lubuto, ng'agenda mu ddwaliro, mumanyi obulumi obwo. Kati omukazi oli bw'atyo bwe yabadde era omukazi bambi yafudde. Naye nga lwaki abasirikale kugamba ate abasirikale ekisinga okunnuma nze ekyasinze okunnuma bano abasirikale abaganye omukazi ono okugenda okufuna obujjanjabi nabo balina abakazi. Balina abakazi era abakazi baabwe bazaala. Bamanyi abakazi kye bayitamu nga bali mbuto, bamanyi abakazi kye bayitamu ng'embuto zibaluma. Bamanyi. Bamanyi abakazi kye bayitamu nga bali mbuto. Naye n'ogaana omukazi okugenda mu ddwaliro. N'ogaana omukazi w'olubuto n'ogaana n'abantu abalala okumutaakiriza kuba temwagala muntu yenna yenna asala. Omukazi yafiiridde mu mmotoka. Museveni yayiseewo bulungi nnyo ye n'agenda mu bitiibwa n'agenda naye nga baasibye emmotoka ezo okumalira ddala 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 ebbanga eriwerako nga tannaba kuyitawo. Abaana bwe bawanjagalidde maama waabwe bamuyambe nga basirikale tebawuliriza. Kibi nnyo kibi ddala naye nga munnange Pulezidenti Museveni ky'olina okumanya nti oli muli bakulembeze muli bakulembeze naye tosobola kusiba zi ambulance tosobola kusiba bantu kale okusiba abantu kiri awo kubanga naawe oba security yo naye tosobola kuŋŋamba nti omuntu osobola okumulaba ng'afiira mu mmotoka n'atayambibwa. Abasirikale mubeemu nammwe ak'obuntu muli bazadde muzaala abaana ab'obuwala ate mulina abakazi mubeemu n'ak'obuntu. Obulumi bw'omukazi ng'ali lubuto bannange abasajja abasajja temubuyitamu temubumanyi. Ife abasajja tetumanyi bulumi bwa mukazi ng'ali lubuto omukazi yasinga obumanya naffe tulumwa kuba naffe tufe aba bannannyini mbuto ezo tufe aba baazibafunyisa tulumwa psychologically naye kwegamba physically abakazi embuto zibaluma obulumi bo bwe babufiiringa kiringa omuntu alumwa erinnyo erinnyo lyali likulumyeko ekiro tosobola kwebaka kati imagine olubuto omwana akusimbye ogenda mu ddwaliro bakugaanye omanyi ekigambo kibayita omuntu ng'abadde mulamu n'afa obulumi n'ofa obulumi ng'olaba ng'olaba kiba kirala kiba kirala naye omukazi bambi yafudde kitalo nnyo kitalo ddala eh, eh, ye Museveni yayiseewo n'agenda si abantu abasinga ensonga eno yabalumye era bakutteko nnyo yabalumye era yabakutteko nnyo omukazi afa atya mbu olwokuba Museveni oyitawo yabalumye era yabakutteko nnyo so byebyo ebiri kweyo sayidi kitalo nnyo kitalo ddala tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa eh, n'abafamire omukama katonda abagumye. CO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale kugoberera.